Yes, school pro Jan Media atumatungo mukulu muhoozi kainerugaba bakamuli nyira egere n'okumugana ogenda saidi zawali Bungereza mugwanga oba mu kibuga ekya London chadachi na yembukambwe obwekitalo avuddeyo nayambalira company zonna atumatu ezitwalibwa abasiyazi muhoozi avuddeyo nagamba nti temulowooza nti sente zamwe zisobola otuziba maaso Uganda esobola okusurvivinga nga temuliwo era mu mbeera eyo yenna eyewuliranga tagenda sobola kukola na ggwanga erya Uganda mu nsonga eza business n'okuzimba economy ng'ate mwatu kw'otadde n'okuba ng'ate tolingiriza nsonga za bisiyaga olw'ensonga nti etteeka lino tibwabula wanaba alisayininze ate terina omu agenda kwetantala kubanga abikola mu ggwanga erya Uganda mukulu muhoozi yakakasizza n'agamba nti Aumbate musobola mbu country late nga bwe yakyogedde. I hear some foreign companies, I don't know which ones, want to leave the country because we passed the anti-homosexual bill. Nagamba, we are willing to help them pack their bags and leave our blessed country forever because Uganda is for God and my country. We will actually thrive without them. Dozo ulira. Yavudde mbukambo bw'ekitalo ye n'abagamba nti bajja bayambako no parkinga ensawo zaabwe olubatere bafulume eggwanga erya Uganda naddala ezo kampani eza threateninze okubanga ate Uganda yisiza eteeka eryokubanga tebakkiriza bisiyaga eririndiddwa tiwabula aliseeko omukono naye kampani ezikolagana nabo zadde zigambye bwe bali sayininga nga zifuruma so muhoozi yavuddeyo n'agamba nti ajja kujja abayambeko okupakinga naye bino byonna byaddiridde okubanga ate naye enteekateeka ze zigenda mu America mu Bungereza nazo zaalinnyiddwamu eggere tetumanyi lwaki naye nga ku Pregen Media likinga commentinga era subscribing.